Wangi. Sasa siyinza okukulaba otusobola ova n'otuuka n'ewange. Nze bwetyo. Nampulira ng'akookona oba sooka mulabe. Naye. Katonda wange. Naye taata wange abaddeyo. Taata wange gyali. Muganda wange obuzamu kiteme nti tweyagala obutakwefuula oba wefuula nikukwata wefuula bw'otuuka omugamba nti muganda we sokumaddeko katono omanyi no muganda wange azze muganda wange azze kati wajja tolagaako mbu tweyagala gwe muleka atule ngenda mugamba ono tica wange jangu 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 bannaye tulirako waneeno tulirako waneeno tulabe tuulaawo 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 nabo banaakufunirako okunywa Mukama Katonda nengako naakafuna banaye waliwo ataakuukono omulala Yabalina amagezi. Kati nno omwana wa ssenga azze omanyi ssenga wange yali yansuubiza nti ajja kunsindikirako mutabani we gyandabeko naye ajja nsanyuse okulaba nsanyuse okulaba tulirako wano eno. Sister! Sister Jory! Wangi mukwano? Oh, Joan. Hey, yeah. Toka sisi banne. Mama onchaye. Mama siyingire. Yingira munnaye yingira. Akasana kye kankoze. Yingira. Naye banne Brenda weekaza. Ate. Tuba n'abagenyi bano bonna n'otaŋŋambako. Sister wange omulamba. Bane mulamu nga nsanyusa okukulaba. Nsanyusa nnyo okukulaba muula. Ono ye Ssezaala waffe atuzaalira omwami nga nsanyusa okukulaba Ssezaala. Nange nsanyusa. Ono muganda? Kulika amakubo. Kasana kye kankoze munnange nga tusanyusa okukulaba. Mwami waffe. Ani mulamu nsanyuse nnyo okukulaba. Munnange muula. Lindako. Omugambye muki? Ono teacher. Ono.